nga honorable Nambooze bwe yatuga nti mu NRM mulimu ba useful something kati wa activating zone useful something alaga nti omusango gw'abaganda bafa basiba aguli wakati okubakozesa confession babate hey. Kati ye musanyufu araba kyakola kya tendo aloza abamutumye bamwagala nnyo remember ono yali abavumyeko nawe wemura ebiwemura byonna leo ne ku internet bikyaliyo aloza bamwagala na ye bagenda mukubya po abo bobavuma alla obo wozebanje obo jadisa sura olaba batomeza po ne bakubya tanka omuntu abakoledde olugwe yali akedde kono obavuma. Do you think bakwagala oba bakusetting up gukoze sabane nsobi goberenga gogo bafrontinze yo ntigu watomeza abana kati nabana bajiba confessing bakakasente anti emisango twagiza osobola okwesiga omuntu akedde kumachana akuvunana emisango gyotazza n'omwesiga nti wonokereja nonga naguzza anakuta bushibange ekigendererwa kya kuta abana bano. Bulijjo gavumenti ewaabye emisango ne wabira abantu ne bagisinga ne baga nti gavumenti bagisinze kyeki balobera na guno omusango kubanga gutambudde emyaka gigenda mwena ng'obujulizi tebabulina obukakasa abantu bano ku misango gye bazza lwaki tebabaleka lwaki gavumenti tayagala bagiwangule. What are they running away from? Badduka kino kye badduka kati n'okubeera nga kibadduka ne bwobala bagala kati okuvuga speed. Remember, Jowero, okitoba agenda wa? Agenda wa? Bagala kuweweza, weweza ako. Agenda okutuka okugenda nga agenze. Nga waluwa abana abazze mu kamera ne baga nti, ah, febano bebatu kozesa webati ne webati, bebatu kozesa bino webati ne webati. Baberenga bawewezeza, wewezeza ako kweyembera. Wadija kubate wedeo. But they are running away from this. Hey, kati waluwa kakunizo keninze. Oh no, useful something. Chata manyi nti abana bano bwe bakerencha ne mbateka mu kamera ne mba kujjako yo confession ya mwenga bwe mwagalo jiba jjako nga bagamba nti banabe yabufuzi bwe bati nawe bati beba tutuma eha baba nga beba batuma mugenda kubayola kubanga beba tutuma mbanga mbasibye emyaka jibadde jigenda mwena kati ataba abatuma muna abalekayo ne bayinaina hawe nizo kulaba be mugambi abana bebagami nti baba tuma nga nabumu bayola kinasoboka abo abana bebagami nti baba kozesa ensobi okubayola oba bagenaga kemukoze confession tubatadde bakere enjambu mbunga abana babagami mbu bakirize emisango babage tubatadde ne yabatuma mwenna tubasonyiye mubere ebweru kasita otubulidde amazima tusubira bagenda bakola nga bwe bakola one yatuma yatu omukuru w'ekika kya bendiga be yatuma baba kwata ne yabatuma ne bamunonyo olwalera ali munda kati abana bano bamalokola confession kitegeeza ababa tuma mugenda bwe bajje ne baga nti bano be batu tuma mugenda bayo lamba teke munda kati tola banti nti ono useful something bamuzanyisa omuzanyo gwatategeera gwolaba kisoboka kijja mu mutwego tibakere enchanga bana bakoze confession ne baganti gundi yatukuna tukosenso ne ga oh bambi yabakosenso bi tubasonyiye ngane yabatuma tebamuyodde go bagenti tebamuyodde hey kati tunulira ona ayingira byatategeera ayingira omuzanyo gwatategeera alinge entandikwa yerinnya lye nzemba saside this is a setup fena twagala baganda bafe baveyo era bakere enchanga ba nga babatadde fenna ly'essanyu lyaffe naye mulimu ebibuuzo bye twebuuza nti bino binaasoboka bakedde nkya ne babaako bye basongako nti gundi ye yatutuma babagaye nti mwejeridde tubatadde mugende naye yabatuma nga tebamuyodde kitegeeza these people are going to be witnesses babeera ba witness kitegeeza oli eyabatuma alina kuba munda ne batandika okubeera ba witness mubiita byangunga mubiraba ndio bana ayogeranga gakale koti eddako mubere bulungi mweraba salamu aleku koti session ziwede amazima tugategedde musasani aya kafika tubitunulye tulabe je bigenda okugwera ebintu bino bano babe sibira babe kwatira byonna byonna era gye bigwera nga babakozeseza confession era byonna buli kimu kyeyongera kuba mitawana myerere
nze ndabe ekyandibadde ekyangu akere ku maca obujulizi bubuze abaana tubatadde babaliyirire naye kati guno omusango oguli sayidi eri wano woka we wali embaga wano buleka guno omusango gwe guba kulungutanya guno. Hey, I'm out.